Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Dakika ziri 3 zezakayita ku ssaawa emu eyakawungezi k'olunaku luno olwaleero. Lunaku lwa Monday, ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi gwa kutano mwaka 2021. So mbaniriza yonna gye musizidde okubanga mutulaba abatulabira mu ggwanga Uganda n'abatulabira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bamekwano mbaniriza nnyo nnyini ddala. The Voltage ye program gy'oli mu kulaba era nkujukiza nti ebeerawo olunaku lwa Monday n'olunaku olwokutaano ebeera ssaawa emu ey'akawungezi ate era mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Nange Omumbejja Luwedde Lilian era nga tuba twogera ku nsonga ez'enjawulo eziba zigenda mu maaso mu ggwanga, twogera ku nsonga z'eddembe ly'obuntu, twogera ku by'obufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda. So tosaanidde kubeera nga ate kusubwa program eno.
era tubeerako n'abagenyi ab'enjawulo nga tugayagaya mu nsonga era nga bwe ziri ebiba bigenze mu maaso mu ggwanga bye tutunuulira ate era ne tubigayagayamu ne tuwulira okuva eri abagenyi be tulina mu studios naki ate kyeboogera ku nsonga ezo naye nga mbaaniriza era mbaaniriza nnyo nnyini ddala mwenna ababeerako buli kaseera mwebale nnyo mwebalire ddala abakomentinga ate abasharinga nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala nyongera okubajjukiza bamikwano ate tuli ku mainstream media wabula tuli ku Facebook ate era ne ku mikutu emirala egy'enjawulo nga bwe ngenda okuba nga ngibagamba naye nga ku Facebook bw'oba ogenze ku Facebook page search engine tekamu the alternative Uganda ojja kubanga ate otufuna bulungi nnyo nyini ddala like nga page yaffe ate era otufollowing onyigenda kade ka notifications nti buli bwe tubeera live osobola okumanya program ki eri live nansonga ki ze tubeera twogerako ate naawe ayagala okuteesa obanga olina kyobuuzo oba kyowabula still nogenda mu comment section yaffe nobeera nga munnange oteekamu ekibuuzo kyo oba kyowabula mba nkisoma mu ssaawa yaffe eyokubiri anyongerera obaniriza ku program The Voltage era bw'owulira kano nga kakonye ng'omanya nti ffe tugenda kuba tubaweerereza ddala bulungi nnyo nnyini ddala atuukayo okuba nti tubaweereza mbadde nfuna comments ez'enjawulo abamu ne bakubira ne bantegeeza ne bangamba naye internet nga ebuukabuuka munange naffe tugezaako okulaba nti tubeerawo okubaweereza mu internet oba kweri oba teriiko wetuli okubeera nga ate tubaweereza nyongera okubajjukisa nti Facebook teri officially open so tugezaako nnyo okulaba nti ate tubatuusaako empeereza zaffe mu bitundu ebyenjawulo emusinzira okuba nga mutulaba so wemulabamu obuzibu obw'enjawulo ng'ekyaliwo last week ku Friday bumanya nti munnange ebyuma by'omuzungu bibeera byekyanze awamu ne internet naye nga ffe wetuli nnyo okuba nti tubaweereza oba gwako oba enkuba etonya ffe wetuli nnyo okuba nti tubaweereza so mbaaniriza nnyo nnyini ddala ate abeera atasobodde kulaba show eno mu bulambalamba obanga internet yekyanze mukwano gwange show eno ebeerayo ku YouTube channel yaffe bagiyita The Alternative Uganda era genda osubscribinge onyige n'akadaako omanye nti bwe wabeera wataddeyo video ufuna notification nomanya video ya program ki na nsonga ki ate zibeera ziteesebwako era still ne ku Twitter tuli The Alternative Uganda osobola okuba nti otugoberera nomanya biki bye tubeera tutaddeyo na nsonga ki ate era ze tubeera twogerako ne tugenda mu maaso n'okuba nti tusomesa eggwanga okutwaliza ate awamu naye nga mbaniriza nnyo nnyini ddala mukulikere ddala no mu weekend abagiyiseemu obulungi mwebaze mukama eyagibayisizaamu obulungi nammwe abagiyiseemu obubi abamikwano tugume bugumi mukama ate era byonna yabikola yawa ate era yajjawo olunaku lwaleero tukeeredde mu nnaku ey'ekitalo ffe nga bannamawulire munnamawulire munnaffe ate ng'akola ne NBS mukyala Shila Nakabuye munnange yasiza ogw'enkomerero abadde ku life support bwe yamala okuzaala omwana munnange ndoza embeera teyali nnungi so abadde ku life support naye ng'olunaku lwaleero lwasiza omukwa ogw'enkomerero era nga tukungubagira wamu n'ab'eŋŋanda awamu ne family ate era ne bannamawulire ffenna munnange tunyolera wamu ffenna nga abooluganda kubanga ffenna tuli bannamawulire ate era tukola omulimu gwe gumu so munnaffe wabanga atuvuddeko ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno munnange twongera bwongezi kuguma nakunywera nakukkiriza nti mukama katonda yawa ate era yajjawo naye nga munnange kitalo nnyo nnyini ddala ekyokuvibwako munnamawulire oyo abadde agasakira bitundu by'embalala gyabadde agasakira so bwe yagenza okuzaala munnange byavuddeyo so tukkiriza nti mukama katonda yawa ate era yajjawo era omwoyo gw'omugenzi omukama katonda ate aguwummuze mirembe. The Voltage ffe tugenda kubanga ate tunyolera wamu still nga bannamawulire abalala bonna ku lwa famire ne ku lwa munnamawulire munnaffe eyatuvuddeko mu bulamu bw'ensi eno munnange kitalo nnyo nnyini ddala naye nga tuvuddeko eyo olunaku lwaleero tugenda kuba tutunulira ensonga ya speakership race. Speakership race eno eri nnyo wakati wa bannakibiina kya NRM omukyala Rebecca Alitwala Kadaga era ng'ono speaker wa parliament. Omukyala nno amaze emyaka 10 nga speaker wa parliament omujjuvu naye nga tanafuuka speaker nesooka kubeera deputy speaker wa parliament era nga mu kiseera ekyo
yali speaker yali omwami Sekandi era nga ono vice president w'eggwanga Uganda naye nga munnange omukyalo ono ye speaker saawa zino naye nga ayagala asigale nga ate nga ye speaker so omwami Jacob Oulanyah yagamba nti ekifo kino akimulekere yatwale kiri ekya vice onafuke ate nga ye speaker omujuvu so NRM SEC yatudde Central Executive Committee yatudde olunaku luno olwaleero okulaba nti batema empenda kwani gwe bagenda okusimbawo nga ekibiina bagenda kusimba kwani omwami Jacob Oulanyah oba mukyala Rebecca alitwala Kadaga so tulinze ebinavaayo naye nga bye bimu ku bye tugenda okuba nga ate tutunulira olunaku luno olwaleero awamu n'ensonga ey'abannakibiina kya National Unity Platform abamiddwa bail olunaku olwaleero era ne bazzibwayo mu kkomera ekitalyango okunoonyereza ate bwe kukyagenda mu maaso abye tugenda okuba nga tutunulira olunaku luno olwaleero poliisi yeewanye negamba nti yategeka bulungi nnyo okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga nti omukolo gwali mulungi nnyo era security yali y'amaanyi okuba nti waaliwo abagenyi ab'enjawulo okuva amawanga ag'enjawulo ba presidents ab'enjawulo naye eggwanga lyali mu mbeera nnungi security yali nnungi nnyo nnyo nnyini ddala era bo mwami Enanga mu kwogerako olwaleero eri bannamawulire yagambye nti wadde bafuna threats ez'enjawulo okuva mu sources ez'enjawulo bo bakkiriza nti ekyo tekyabayigula era tekyabayigula tama okuba nti omukolo guno gutambula bulungi nnyo nnyini ddala era beewaanye ne bagamba nti bakkiriza omukolo bagutegeke ekya security bakikolako bulungi nnyo nnyo nnyini ddala era tewaali ensonga yonna eremesa mukulembeze wa ggwanga kuba nti alayira so byonna betugenda okuba nga ate tutunulira olunaku luno olwaleero era nga mbaniriza nkujjukiza nti bw'alina ekibuuzo oba kyagala okommentingako agenda ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda teekayo ekibuuzo kyo ne comment yo nja kuba nga ate mbisoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri bwebanga kyobuuzizza kibuuzo ojja kuba nga oddibwamu bulungi nnyo nnyo nnyini ddala bwebanga just concern ey'enjawulo naye tujja kuba nga ate tugitunulamu tulabe ki kyetulina okutereeza naki kyetulina okukola wa naye nga mbaniriza katugende butereevu ewabagenyi baffe ate babuuze kuba tulaba then n'oluvannyuma tugende mu maaso sasa kulaba se nange nesimye okubeera wano nate kitalo nnyo kya munnamawulire wa NBS Shira mu bufu bwe bumwe era kitalo nnyo mu kyalo Luzira ekibiina kya FDC kifiiriddwa eyali flag bearer waakyo mu sub parish gye bayita Lwezerastiri ebadde etwala ekyalo kya Port Belo Kamwanyi Railway Quarter Mambo Bado Mwami Joseph Kashabe katuseke bamuziika enkyayi Bugiri so bannakibiina kya FDC bakuŋŋaanye maka g'omugenzi tugenda kubeera Bugiri nga tumuwerekerako kitalo nnyo nnyini ddala mawulire agali ewaffe eyo mpozi ndooza byebyo tewali nnyo kipya nange neesimye okubeera ku voltage amanya gange nina erinnya limu lyokka nze Mayanja Robert manyi abambeja mwe muba n'amaanyi amangi abakopi oba n'erinnya limu nze Mayanja Robert nimutuuze mu Upper Bina Zone Luzira ndi muna FDC ndi muwagizi wa FDC sikyali memba bangoba naye ndi muwagizi w'ekibiina era ndooza mu bbanga eritali lyewala nga ekibiina kizeemu okukola obukulembeze obujja because program bagirangirira okutandika n'omwezi gw'omunaana tugenda kuba tuddamu okuzza obujja obukiiko okuva ku byalo okutuukira ddala waggulu ku National Executive Committee so nina essuubi lingi nti nja kudda mu bukulembeze ekisanja ekyokubiri nja kudda mu bukulembeze ebirungi ebyereere otusanyukidde ddala okulaba akanzira obuuyi buno ate nyanirize omwami ali ku mukono gwange ogwa ddyo nenze nnyo omumeja ne tiimu yaffe ekwanyaganya TikTok ne voltage kirungi nnyo okuba nti nateera tusinkanye olunaku olwaleero nga weekend ewedde era nensanyukirako bonna abayise mu weekend nga bali mu masanyu bajaguza bajaganya then okubanga wiiki yonna ebaddemu essanyu okuva twalayira okutuusa olwaleero tubadde just mu kujaganya
nensanyukirako ba member of parliament olwaleero ababadde mu kukuba ebirayiro byabwe. Solomon afa tubiwuliddeko beebale nnyo afaamu afa babaddeyo ne Segirinya yakomyewo mu ggwanga Segirinya naye yakomyewo mu ggwanga agenda kulayira kwegamba ate nga abadde mulwadde naye Katemba tetwamutegedde batugamba nga nti yebalama musango naye nsuubira ng'ate atambuza muggo akoma ku lunaku lwennyini lwe balayira yenkola yalwala mutwe ne batugamba olubuto kati ali ku muggo jango bots kati natambulira ku miggo so kati uyo ali ku miggo kati naye katubasabire paliamenti yaffe eno nti okuba nti kwegulu okwokubiri okutambuza eggwanga ng'ovudde ku executive nodda ku paliamenti yaffe nga legislature then we tunagendera ku judiciary maybe tujja kulaba nga eggwanga lyaffe tulitambuza bulungi. Kyaguba Robert Katongole erinnya mbaagala nnyo mwebale kuba nti mwekuumidde ku mukutu kuteekako data wammwe ne mubanga musobola okutulaba ne mubanga musobola otuwuliriza era nammwe ne mubanga musobola otuwabula abo bonna buli we tubeera nga bagamba nti eggwanga lyaffe lyetaagamu vibrant people. Naffe tukiraba nga bana NRM nti waliwo ebintu ebimu ebyetaaga okukyusaamu okulaba nti eggwanga lyaffe tunyikiza service delivery ku bantu ku bannayuganda. Buli munnayuganda abeere waali nga musanyu bwe natuukira 2-3 nalabyeko akanyomero agamba nti bagenda kweyongera emyaka 2 gibeere emyaka 7. Tetumanyi oba ba member of parliament kyetwabatuma kweyongeza myaka wekibanga bwekityo kyetwabatuma maybe wekibanga kiyamba eggwanga tomanya naye wekibanga yenkola eyaabwe okuba nti mu parliament bateesa ebiteeso ebisobola otwala eggwanga mu maaso ebanga bakisobola nga kyebalabye ekiyamba eggwanga kwongeza myaka gibeere 7 nga kyebalabye maybe basobola okiteekawo ne tulaba eggwanga lyaffe belitambula. Wekibanga tulaba nga tekiyamba ggwanga tusaba bakireke tomanya sinamboze tusaba baleme kiteeka baleme kiyisa badde ngambye bakireke nga bategeeza namboze ngamba tusaba baleme kiyisa eggwanga lyaffe libanga tekisaana kubanga bayise bills eziyamba abantu bannayuganda n'okwongeza ku service delivery n'okulaba nti eggwanga lyaffe abantu baffe percentage esinga obungi eva mu bwavu tuleme okuddayo emyaka 5 kagibeere emyaka egy'okukola okujja abantu mu bwavu okusinga okubalowooza nti bagenda ava mu bwavu so nga bagenda asigala we bali. Okay. Tweyanziza nga tunateeka kazindalo wansi weekend ebadde etya? Nga bwe nkugambye Mumbejja nti tubadde mu kujaganya buli we tubadde nga tuli buli kanyomero konna k'oyitamu tubadde mu kujaganya okujjako obuntu obutini obuyitamu nga bulumira. Weekend ebadde ennungi okutwaliza awamu naye mulimu era obutini nga nanyize nnyo bwe nalabye Father Musala ng'ayogera nti okulayira kwa president kwabadde kwetobeseemu banamagye yijja atajja nga Father mu church ffe bwe tubanga tuli mukola emirimu gyaffe bwe tubanga obadde tonajja Mumbejja tugaye nti amagye ne police beekubye mu kifuba ne basagambiza nti bategese omukolo successful so by Musala taba mu kyamu ganti yalaba magye n'agamba amagye ge gateeka abasabisa abamu tebaaliwo ye teyakimanya ate nga naye musabisa ku basabisa ab'omu Uganda mu kyaki enkulu ey'Abakatuliki mujja kunjulira kye nayogera ku olwo nti tulina abantu ba mirundi 3 naye n'omuntu ow'okusatu ye kenyini nga teyeemanyi tulina ba citizens ne tubeera ne ba tribalistic people naye tribalism eno egenda eyita
ku ggwanga mwe tuggwa nti ono Muganda, ono Munyankole, ono Mukikuyu, egenda ne mu machachi ne mu madiini, negenda mu balokole, negenda mu basiraamu, negenda mu Seventh Day, negenda mu bakatoliki. So we tugamba category y'abantu ebo mwe tubateeka ba tribalistic people tumiininga Father Musala idiot. No, number yokusatu yebe ba idiots. Yes, 3 category: citizens, yo yamanya nti wano wenyimiridde mbutuufu buno obudde seetaaga kuyimirawo neetaaga okudda ewaka, oba wano wendi mu kuliira kino kyeteetaaga kuliira okusuulawo kasasiro wayi dustbin eri wayi n'otwala mu dustbin akaveerako obutonoona butonde bwansi. By tribalistic bebo ni wabeera nga mukulembeze buli wabagamba omuganda ayagala kino, omusoga ayagala kino, bebo bolaba nti bo balowooleza mu madiini na mu mawanga gaabwe ge balimu, so tebalowooza beyond. Ogamba nti omuntu afuna service beyond eddiini, nti ono omusiraamu yalina okubeera mu kino, ono omukatuliki yalina ofuna kino. Kyova olaba tulabyeko abakatuliki nga bagana okujja mu kulayira kubanga bo balowooleza mu madiini every time. Baba wakadi bannayi, olaba Katumba twamuwa kadi. Kyensinga okubeera interested, Robert atuyamba tuwulira kategole ya Father Musala ku kamera. Idiot. Tribalist. Yes. Oyo kubanga alowooleza mu madiini na kuba nti omuganda ayogedde. Awo twayitawo dda. Tetugenda kudda mu ekyaleeta nationalism kuba nti omuntu omanya nti olina kubeera muna Uganda. Ne mwami Kyaggwa tetukirabako mu ddiini wokawoka, tukirabe n'ebitongole ebyenjawulo. Nti ki? Ogenda okunoonya omulimu bakubuuza amanya go ggwanga. That's not a qualification. Amanya go ggwanga. Of which olina okweyogerako. Omanyani. Nedda. Ekyo banga bakikubuuza. Ekitegeeza tuba tusomera bwerere if that's the case. Emirimu egimu tutunulire emirimu egimu abantu bangi nnyo bali ku mirimu qualifications tutunulire mwami Kyaggwa tutunulire bwe abantu bangi nnyo bali ku mirimu nga si kugamba nti yagusoma tagulinamu experience naye ali waggulu amwinako Oluganda ali waggulu bali mu tribe yemu ali waggulu oba beddira omuziro gwe gumu oba basoma enzikiriza. Njagala twawule qualification eyokuba nti osobola okukola omulimu ogwo, you qualified for it, you either overqualified okukola ogwo omulimu. Twawule n'omuntu ogamba nti ngenze ku applyinga on merit mpitewo. That's why they brought that word merit. On merit oyitewo. Naye kati njagala ompeyo ekigambo ekigamba nti you have qualified for this job nga it's not on merit. Waliwo kigambo kye ekirala. So we are fighting this. Nti omuntu watandika ogamba nti ani akusindise, ani akoze. That's corruption. And I requested you and me to fight this voice okuba nti eva mu bannayuganda n'abo abali mu offices. Gwe nange we twegatta wamu eyo voice egenda kudduka kubanga gw'obanga otandise okumulisa omanyi tulina ekizibu nti mu bantu 10 blind 10 people ng'omuntu omu alina eriiso limu yabeera king. That's the problem. So if all we are blind, then one omuntu ng'alinako eriiso limu oyo yatuuka wano n'agamba ani akusindise. Nawe olw'okuba nti you are eager to get that job ogamba mugundi yansindise. Will you ask the person, why do you ask me such a question, yet I have my papers? But how many job applications have you written? Many. That is not an answer. Yes. The question is uncountable. And many cannot be uncountable. Because ever since I completed my university, ntambudde wanje okunoonya emirimu. So wanji newe nkolera nateeka application. And I sat for interviews. Being a daughter of a Marie Antoinette, you can joke about no, and what he or she that is it. That is it. Ntambudde okunoonya emirimu ne olwamala university. Actually nanoonya nga sinaba na kumala okutandika okunoonya nga nkozesa testimonials.
nentandika okuteekayo applications mu office wagendanga okusaba emirimu wasangangayo reception actually nasangangayo obirabye nalabye omulimu mu mawulire that's why nasangayo omulimu banayi nalaba omulimu guno mu mawulire I applied. Are you qualified? Nalaba mu mawulire advert. Yes. I've never been connected to such jobs. So that's why nkugamba gwe nange woba otuusa awantu bagaba omulimu in that way ng'eyenkola you are that. Ogambe nti bannaye kati nze wano mu Uganda erinnya lyange eryekikanya ali lino omulala abamu bakuwa okusinza kyegambe nti obanga tonna bagendako experience eyo togimanyi mu Uganda wano we bali n'ebitongole mwe bakola on Friday I'll come back with department gezaako mu government department era oba tosanze lyange ojasanga lyange eryokka omuntu ow'okusatu nze mbadde nkyabanyonyola abantu bange abasatu omuntu ow'okusatu yoyo oli gwatayagala awulira naye mu Greek idiot no faza musala mu kifo kya kubiri kitamwe mu Katonda yamanyi no woba ogenda nga bakusomesa biology for example ne bakugamba what does the word botany mean in Greek omanya nti the study of plant life. What's the word zoology mean? Zoology means what? Animal life. So the word idiot. No, the word idiot means that individual or that category of people. Abatagala kuwuliriza nga ngoina kubaleetera na police okola policing. So what point are you trying to make mbadde mbagamba tudde mabega nti ebibadde bisanyusiza mu wiiki ne mu weekend bingi nnyo tubadde tujaguza amalayira ga president waffe omulungi naye neŋŋamba nti okinyizizaamu kibadde kyafaaza musalo okwogera nti ku luno tewabaddewo okujaguza tewabaddewo okusanyuka abantu nga basanyukirako omukulembeze waabwe wali ekibuye no wali ekibuye amagye bagajjayo mu barracks ne bagayita Uganda People's Defense Force. Bana Uganda. Mwami Kyagulanyi nsonga ki yali eresa amagye mu kulayira nga waliwo already police. Actually, at times we need to showcase at the okulayira kwa president we kubeerawo we showcase oyinza okumbuza lwaki baleeta ennyonyi ezayita mu bbanga nga president alayira showcasing what we have. Wawuliddeko mwami nanga bwe yayogedde olunaku lwaleero nedda ku nsonga y'okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga nti amagye gakola kyamaanyi ne police omulimu gw'amaanyi ku nsonga ya security. Yes. Is it that bad? Waliwo okutya kwonna okwali kwetagisa. Tetulina kutya. Tewali kutya. So that means police yes, you showcase what police yali emala oba police yali emala joint. We have the word joint security. Joint security. Osobola n'okuleeta abakasaale wobongo omanyi nti nabo wabatendeka basirikale ebo because the commander in chief yali mukulayira. Njagala tutegeeragane mu nsonga zino era tuzaawule. Amagye gaali geetagisa okubeera eno mu bantu oba nga bw'ogamba showcasing gaali geetaga kubeera kololo era ne kololo baaliyo era abataaliyo singa mwaliyo singa mwamanyi nga muli ku TV mwalirabye bakomando babuuka mu nnyonyi nga ne bagwa wansi showcasing. So that means how robust is our security. Baali beetagisa kololo wokka eno mu bantu baali tebeetagisa. No ku enguudo nze nkugambye we have by the way percentage ey'abana Uganda abasinga obungi be baba falling abagwa mu category ey'okusatu muganda ngo kitegeera idiot the idiot twetaaga buli kimu okireeta kimanyi kikola omulimu gwakyo. So amagye gaali gakola kubanga amagye gakuuma nsalo amagye gabeera mu ntalo waliwo olutalo mu kibuga olwo terwali lutalo nze nkugambye
we can showcase abantu baffe betulina tuba train ate nkujira ekigambo it's now called Uganda People's Defense wali yali training okutulaga okushowcasinga bali bayize twabirabe yes wano mu kitundu kye kansanga amaje gali gakola ku limitinga bano banabo okusatu atolo police nabo to keep law and order police keeping a law and order then amaje gali limitinga bano banamba 3 abo abagala abatamanyi bwaje balina kudda okay mayanja mayanja tu alasenga ina commentinga china chengamba sisobola kwetaba mu debate obango dira e clergy yo level bakisomera emyaka 10 no mwikwetinga kugeresa kwa abagurisi they are idiots tebamuteka ku katebe emyaka 10 negifa sebonze je banzala ne je nakulira abantu abo we hold them with high esteem tubalowooza ko ng'abantu ab'enjawulo but also gwe ku myaka gyo ng'owagira ekibiina ekibadde mu buyinza emyaka 35 and you are justifying that the army and police must join efforts because you predict that most of your citizens are idiots. It also describes the type of leadership we have for 35 years. Of course, you cannot have milk out of stones. If a leader is leading idiots for 35 years, then we need to find an English word to define that type of a leader. We have 3. These idiots first. You see where you go wrong. In the first place, these idiots voted him. You said these idiots were celebrating all over. Yes. But the very idiots needed a combination of police and UPDF to do what? To protect them. Now, these idiots are smarter. That their level of idiocy only happens when there is a function at call. Because I've not seen them when I'm coming here. So the level of idiots migrated after the swearing ceremony. I am saying hallelujah. There are no border borders outside Uganda, unique West Africa. We have a head of state who confesses that 64% of his citizens are sleeping. His cadre here calls them idiots, and life goes on. Mumawanga malala, agalina abantu abali sober. You would pay for that. By the way, Ugandans are sober. Sober minds doesn't mean that you know you don't call it. Yes. Thank you. It doesn't mean. For me, that sagala jigendam. I was brought up to respect people, even in their limitations. You know, for me, I respect you. So for me, I don't know idiots. That's why Bobo Yogera Mpatane Kalam Nempanika, that Fazam Sala, according to the Brits, Mwami Mayanja, mbadde nsabye tukozese olulimi olutavoola ngate tuli I want to apologize to the Catholic Church. That is not the opinion of the Voltage or the Dicto. It's not the opinion of the party that I represent on this show, the FDC. It is solo responsibility for kuva NRM. You, the Catholic Church, that is how NRM perceive. I rest my case. And that is my view. Totally and completely, I prescribe to NRM party. And what I know, when someone says Catholic people did not attend the function, there were no celebrations in town because Ugandans were unhappy. I strongly Catholic Church. No, he's a father in the Catholic. He's a father. Yes. So therefore, his thinking. His thinking and his opinion, being that he goes and prescribes to Catholic Church, he's supposed to be in category number 2 of Ugandans. That is tribalistic. Unfortunately, there is no unfortunate. There is no unfortunate. Fortunately, where does it fall? In category number 2, tribalistic, which NRM fought since 1986. How often have you had President Museveni telling some people that service delivered has not reached because of the people you vote?
Many often- times. Eh? Many times. How do you distinguish? How do you categorize that statement from a head of state whose duty is to deliver service delivery regardless? No, is he going to come to Makindye to deliver, for example, to bring a Myoga fund to people of Makindye? I'm asking, how do you categorize that statement? That what? That you people are mugenda for war. Uh-huh. Because Because you are not going to see service delivery because those who doesn't want to implement the NRM manifesto, for example, say the one in power, that manifesto of the party in power, they are supposed to be implemented by the so-called leaders that were elected within our vicinity, within our location, within our localities. Then, if they fail to implement, they are going to fail the level of service delivery to their own people. So that's the reason as to why most. That's the reason as to why President says that. That's the reason as to why most NRM cadres were defeated in the previous elections. I wouldn't say, even in Mukono, for example. Let me just give you an example. In Mukono, we voted for Namboze for the third time. This time she shifted from DP, where she was being called watermelon and smiles. What she went to NUP. Now, after joining NUP, she got the votes, and she's there claiming that because there is we don't serve you because the leader is bad. Really, when the Mukono district has the RDC, where we send a Myoga fund, operational execution, NADS, and you're still telling people that you're not delivering services to the people because the leader is bad. Then you are waliwo ebigambibwa nti sente z'emyoga bitundu ebisinga tezaatuuka. ebigambibwa waliwo wano ku voltage n'ogamba weetonda n'ogamba bane mutusonyiwe sente z'emyoga tezinatuuka is different from tetugenda zireeta. I think ekyo kisobola okutegeereka mu Luganda. Wengamba nti banaye mutusonyiwe gurupu zammwe tezinafuna sente, kyanjawulo nnyo n'ogamba nti banaye mutusonyiwe sente zammwe teziriyo. Ate nga Minisita Kasolo yagamba nti emyoga is a success. Era bitambudde bulungi nnyo wadde bamafiya bamulwanyisa naye akkiriza nti emyoga gikoze. When I say omwana ono mu kilaasi nno tasoma, n'omwana ono mu kilaasi tajja kuyita, tolaba nga bintu byanjawulo. Naye we ngamba nti omwana ono mu kilaasi asoma naye omuzannyo mungi, naye omusomesa mukwateko yeeyongeremu okukola ki, ogenda okusoma. Oba muzadde mubuulirire omwana ono alina omuzannyo mungi, muzadde taata wa gundi ono munaye mubuulirire yeeyongeremu amaanyi naye asobola okuyita, nakyanjawulo. So Honorable Haruna Kasolo gamba nti it was a success. Sisobola kigaana kuba abatini abatana bafuna webanga right now bakyaliyo bajja kufuna. Okay. Yes. Toyanze getugenda kuba tutandikirawo butereevu n'ensonga ya speakership race. SEC leero etudde okulaba okutema empendo okulaba ani gwe bagenda okusimbawo ate okwatira ekibiina kya NRM bendera ku kifo kya speaker wa parliament wa Uganda oba mu parliament eya 11 egenda okuba abatandise okulayizibwa olunaku luno olwaleero, era nga okulayizibwa kwabwe kugenda kutwala ennaku nnya nga balayizibwa paka bonna bwe banaggwayo ababaka 529. So NRM SEC etudde okulaba engeri gye balondamu ani gwe bagenda okuweereza okubakiikirira oba okwatira ekibiina card ku nsonga ya speaker wa parliament. Naye nga tulabye nga pressure yamaanyi nnyo okuva mu nkambi zombi, nti enkambi yeeno n'enkambi eyeeno pressure yamaanyi nnyo ddala. Omwami Jacob Olanya agamba nti ye naye atagenda kubanga ava mu lwokaano, naye n'omukyala Rebecca alitwala Kadaga naye agamba nti ate tagenda kubanga olwokaano luno aluvaamu. So tugenda okubanga ate
ate tutandikira era nga agwe muna mumage tugenda okusooka ate okuteesaako era nga tugenda kutandika na mwami Kyaguba Katongole gwe twagenze mu SEC. No, siri member wa SEC this time round. Kubanga tulinamu ebisaano okusooka okukolebwa before abantu abasinga ogenda mu SEC. Okay. Naye kati for now the member wa DEC of which we don't participate in that. Now kuwana ababiri bwe tubanga tuba weyinzemu. Aliwa golaba asaanidde ku kifo kino. Since oli munakibiina kya NRM ate bonna babiri bannakibiina kya NRM. Aliwa gwenda basaanidde. Bombi basaanira. Because one, they are first of all they are members of SEC. Two, they are eligible Ugandans, eligible voters. Three, they have the capability and the credentials to be speakers of parliament. Four, their capacities wonna we bayitiddeko basobola okusigala nga bakyali nga bali mu mbeera yeemu nga gye bali mu parliament because they command respect in parliament. They have that voice that really help Ugandans to achieve their best goals. If they have their bills that they need maybe to pass and discuss upon. So nizo gamba nti bombi nga bwe bali mu NRM SEC. I think sina nnyo kyengenda kyogerako nnyo kankirekere ba SEC members they decide gwe banatuleeta das gwe tunagenda naye. However katini kensobola okwogerako kiyinza okunyiiza abalala naye this is my own opinion within me being that I'm a member of NRM. Nalibadde nsobola okutunulira Speaker Rebecca Kadaga to come back as the Speaker of Parliament of Uganda. Yes, that's my opinion. Okay. Mwami Mayanja tuzeeko obuyibwo mu kutunulira ababiri badendo abadde akyali Speaker of Parliament because tebana bakulonda mulala ate era ne deputy we bonna balwanira ekifo kyekimu mu kuweyinga okubanga oweyinze nga gwe ani gwolaba oba ani gwosimba ku mugongo n'ogamba nti okay ono yasaanidde Sembujungana. Because okay. We have seen all of them. Chiba China chipyeche bagataku. No, honestly speaking, Kadaga after 10 years in that seat, atugambachi. I see the bills in you see, waliwo n'ekintu kyenvumirira Kadaga. Mu mawanga amalala nga Bungereza n'Amerika, kiba kibi nnyo okukolera institution. Ne boleeta ideas ennungi, tebazituuma nga bw'okyaliwo. So that academy gye batumya Rebecca litwala Kadaga itself is corruption. Mubali abadifininze tosobola kubanga gw'ofumba gw'otestinga era gwe wa credit nti bani nfumba ebinyeebwa nze gwe mulaba bali abalala parliament endala yejja in the appreciation of your service anga nono nkyala tumutuume ki. So Kadaga has overstayed her importance. Waba mugenyi obugenyi bwe bwaggwako dda. Two, she's an ungrateful person. Wanga Kadaga yagira ku sympathies. Abakyala nafe abakyala. Yes, ayimiriddewo n'abeera omukyala embekete. No sense. Once I give you a gun, you stop being a fool. There is no fool with a gun. So bamujeri gye yali baze bamuweka ku mugongo. Naye abalazzeko nti asobola okukola. Abalazzeko nti asobola okukola. Eki omuntu omulala kyatasobola. Yagamba wano bwe yali Amerika bamuyita ebisanja 18 buli muntu yenna buli mukazi omunafu akisobola. Abakazi ab'amaanyi nga Winnie Byanyima, for them they went for constituencies. They came to parliament, put their contribution and moved on. They are now heading multi-international corporations. Now for me, if I want a progressive country, especially my legislature,
fa abantu mwe interacting ennyo sandyagadde speaker agweseza ideas. Two, what is the struggle of the people of Uganda? The people of Uganda want institutions, not strong people. They want strong institutions, not strong individuals. Abadde mu parliament nga bw'ayogera eddoboozi eriwulirwa bw'akomandinga kino ekintu ensonga yonna. It is because of the patronage system she copied from her boss. In fact, ekimukubya si kirala abo bakadda be abo bamuwagira. Naye ekimukubya akuze ayagala kwenkanankana ne Vision Bearer. Vision Bearer mwena alimu aliomu mwami oyo Kaguta Museveni. Yensonga lwaki tayagala kufuuka vice ayagala asigale wano nga bw'aba ayogedde eddoboozi eriwulirwa because yagamba agamba nti bw'ofuuka vice wali oba toyogera nga bw'oba oyagala okusaba tufumbe ennyama okyogera politely because this is my home. I dictate what I serve. This is Museveni's show. Atiwulira ne Kadaga akimanyi. Kadaga yafuuka vice deputy speaker out of a compromise. She even became a speaker. Second year litanakoowa. Second teyayimirira nta n'atugamba nange nkooye. Naye vice we yalaga nti akamiro kayitiridde njagala. The second, who is a gentleman in courts of no, course. I think yali akkiriza nti ono kyakoze kakikoze nange kantandikire wakomye ntwale maaso. Statement another Oulanya is saying, and we would expect ono mukyala babanga ayagala gwa mu category y'abantu bayita ba statesman nga tagala gwa mu category ya Muganda nge Robert Irija abadde ayogerako nga tandika share. This would be the right time to say, okay, Jacob, if you think you have what it takes, here you are. Ekyokubiri bwe bandibadde bamuwa any other assignment bwabanga ddala nationalist, he would go there and serve. Nze siri muwagizi we NRM, but there are people that I admire character ya. One is Katumba Wamala. For him, one is called upon to serve. Tabuza because for him it is service. Katono omukazi ekintu kimu kyokka office ya vice president terina budget. Vice President aina sente za controlling. Sente za office ya Vice President zibeera mu President's office. Wakitegedde? Era Vice President wa mwakumibwa polisi. President wa Uganda akumibwa ne family ye bakumibwa SFC. Ntegerekese. Kati Kadaga has a budget of about 21 billion shillings. Mu office ya Parliament, mu office ya Speaker. Eina budget eweza billion nga 25. Kitegedde? Olutalo lwa sente zino. Kadaga aleme kulimba lero ndabye nezi billboard buli TV eri mu kibuga zirezo ku street ziliko Kadaga this 25 billions. Naye muna Uganda goberera ebintu bino. Here is Honorable Sembi Ibrahim agambye Parliament yagwese ekitiibwa, and it is true. At one time wali aba na Uganda abekandaga nga nze mbakulembedde nga bagamba nti that house is a house of pigs era abatulamu babayita ba MPs. Semunyu is saying we need to recover ekitiibwa kya house eyo. No, it is that tell you ujuzo mwana yaveria at least afe nabo. Yabuka wagulu musiringi abagwemu bafe. Wakitegedde. Now that is how the public perceives Parliament. Chiva ku nsonga yatogikwatako. No, bingi. Recently mutulabe executive yewadde sente mu byachoga mu bya COVID nafe zinabiri mu omwenda tuzitwala. Which MP distributed that money? Yes, ongarachi ba MP bagenda kusimba ku mugongo because yavayo nagamba omukulembeze gwanga bwe yagamba ababaka ba Parliament sente bazizeeyo. Tochimbuzizanga MP. Obuzizanze. What these MPs do anyway, it's entirely their business. Qualification yerieti kyabalonzi bebagulidde walaji babawadde obulu. So Zenfenabo, I don't have that time. But if you want my opinion, Uganda were to say, if Museveni is serious about corruption, he needs a speaker like Semuju. Mugulamu we talina question marks mubikwatagana na kulyanguzi. Waliwo ebigambibwa nti discipline ya mwami Semuju ebulamu. Discipline bwe kituka ku ngeri gyayogeramu. No. Okay. Ba speaker bogerera mu toni ki? Ba speaker balina kwogera bati. Semuju is honest. He is so honest
And if the kubanga nawulira bano nga balayira mu kulayira kwabwe, as if President Museveni yakyogera emirundi n'emirundi naga nti ku mulundi guno with corruption. Now if that's where we want to go, fenna tukkiriziganya nti corruption is a serious vice in society, it has undermined our developmental aspirations, but tubanga twagala okulwanyisa obuliwenguzi. You don't recycle Kadaga are implemented in nemu probe za land tribunal eyaba mugemereire mujinja. You don't involve that person. Onakoze omulimu gwe yebale nnyo, affirmative action yebale nnyo, Uganda kituweseze ekitiibwa mu bazungu yebale nnyo, but we have to move on. Now Olanya is my friend. I just like him. Yemusajja asinga okutabeera serious person. Honestly speaking, Mayanja, omukazi ambikatya musikati for all these years. So if ogambe omukyala akola ate ambikatya musikati all nga these lwaki years. nedda bwabanga obusobozi abuyina. Anti nze ndi Mayanja siri Olanya. So I'm asking what's wrong with Olanya? Kubeera nakana akazanyo kalaba. Newotabeera mukugu wa byabufuzi. Olaba nti Kadaga ina lead because amanyi okuzanya card season. Olanya eri alinga ekikere. Ekikere kya Mwami Mayanja olime olugero. Ekikere lwaki tekirina mukira. Balinga bagaba emikira nga kyo kiri ekiwogana koja yagaba emmese ne zigenda ne zikima. Zikamuje ne zigamba guno muwanvu mpo mutonotono. Okiwulira kyone kye koja yagaba ajja kumba okusinga. Kigenda okutuuka ewakojja wajagaba emikira nga kati Olanya amanyi nti big father yonna agenda bimukolera. Kadaga is playing up buttons right. In fact, the race is between Kadaga and Ibrahim Semujungana. Because Olanya is not in the campaigns. Olanya yalinze daddy we hajena kateba. The person who people who are engaging MPs for the purpose of akaluko wa speaker is Ibrahim Semujunganda ne Rebecca Litwala Kadaga. Kati mwena mwe muri locked mu kiroto kyamwe, but we are going to see fire nga tugenze kololo ku lusozi okulaba akalulu ako nga Semujunganda Kadaga mukwasize engalo bbiri akitege because omuntu akkiriza nti esaawa zino omuntu atuwa ekipya kati mu politics wa parliament mu business ya parliament atuwa ekipya aliomu Semujunganda. Just because you speak of parliament, ekitegeeza nti omusajja ajja kufukamirira on official hours, asobola kufukamirira mu bedroom, and not in office. That is how Kadaga has become a semi-god in the office of the speaker. But yes, someone will come here and say the public has taken very many petitions to the speaker, but what have they done? What have they done? So Twataga speaker are now holding an executive accountable. This speaker who connives with security nga parliament emulemeredde nagamba abakubi b'emigo mujje mukube bwamala neyewuddisa mu bantu bani ani yalisa amagye mu parliament ate nga amanyi no Kadaga akyogedde wano juice musinga teyali Museveni yali talaba kisanja kiddako. So nga sinaba nakunyigira Museveni olwa article 102B omuntu gwensana okutisiba engoye enjeru muteke ku State Square tumukuba amayinja paka lwanaafa Rebecca Litwala Kadaga. She's a serpent, a Jezebel mu politics wa Uganda. Omukazi oyo mubi nnyo omukazi oyo afunye obudde obuteesa ku bisiyaga. Kyotegeeza talinako kirungi kyakoze. Afunye obudde obuteesa ku kuwaawukana n'okuwasa kw'abasajja n'abakazi e Uganda. Naye yalema okufuna obudde tuteese ku ngeri gye tulondamu. Tuwe tulifuna akalulu ffenna katuvaamu nga tetulinaamu question mark, tetulinaamu bazimba emitima ekijjisa amagye gaffe mu barracks gajje gasaamirire ku lukuulu. She has denied us that opportunity. Kadaga seems to be blind of the preamble of our constitution. Kati nze era neewunya n'omuntu abaye nagamba mumpagira Kadaga kuki? Pozi ngoyeza afupetize. But for me, no. Mukyala mmekete bwayimirira okwogera ensonga ajogera nga bwe. When she speaks, then inabyempulira bilala. If you want to find out, go to the court in Jinja where she took me to court because of telling how I feel about how she conducts herself. So is it because no, of course Kadaga jajjanga, you can't have that beef.
twina beef. It's strictly because of the office you hold. So kitegedde. So nze wombuuza kucha speaker we have one man unopposed. That is Ibrahim Semjunga. Era gwandi bade oyogera nabe nalemu abali progressive. Because this time around bofunye ku babaka abato abapya. Abali clear. No ngamba mwenale. Eno ganga ya nupu direke. It has its own problems. It's yet to sort out itself. And I'm saying banabe nalemu abapya. Mwe abakulembeze bencha. Mani muvudde buzino rhetoric omukazi atubeereddewo ne mubasaba mufune omukulembeze agenda okusteeringa legislature ngefevalinga n'abantu abalala abasobola okwatitulentinga ensonga nga gwe okujja. One of the reasons lwaki parliament erimu abantu abatateesa, it's because of Kada. It's because of Kada. Okay, katuddeko ewa mwami Kyaguba nga ate tunabagenda mu bulangoloza nsonga ki ezireetedde mukyala Rebecca alitwala Kadago kuba nti alimedde ku kifo kino okulekera deputy we mwami Jacob Right Honorable Jacob Oulanyah. Me, I think Kadaga is served to high expectations, irrespective of irregularities ezigenda mu parliament nga alemeddwa controlling. For example, ku sente za COVID where begabanye miliyoni 2 pa person muganda wange abayise ba MPs ne gwasinga okwagala ennyo yalimu. Yes, age limit we bagenda mu consultation bamuwa sente nagenda ekira na sibante sente ezo bazikomyawo bagamba mwami Moses Kasibante yagamba nti yetagana okonzebo omusala semuju so teyatwala sente za consultation kuki omanyi nze nabagambye dda kubanga yali chief whip nabagambye frustrations yayitamu mbakabana abali bagamba sente tezitumala batwongere katuwulirize lwakuba nti okituwadde akagero konti ekikere kyali eri nekigamba ninze mukulu ajja kundaba ate gwobeerawo ng'oli awo nze n'oteyogerako nga wesibye olubugo ogamba omukulu nze andaba naawe kenyini mukulu andaba talya bwami okujjako ng'obusabi. Therefore Kadaga bw'aba ali mu kusaba obwami bwe tumuleke atambule asaba obwami. You never know, by chance Katonda ayinza omubikako akasubi n'awangula naye by chance. That's the reason as why siri mu SEC. If I was a SEC member, maybe nalibadde nsobola okuwa conclusive answer SEC gyerina as per now. Okay, naye okay. Ngatonaba kuwa submission yo katumayo kuumulamu katonyonyo nyini ddala the voltage program gyoli mukulaba atukyagenda maaso n'okuba nga tugayagaya mu nsonga za speakership race wakati wa mukyala Rebecca alitwala Kadaga era nga ono speaker parliament awamu n'omumyuka we omwami Right Honorable Jacob Oulanyah. Katsoka tuwumulemu katononyo katukomewo tebuva. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Eddakiika eryemu eyakayita ku ssaawa 2 ez'ekyokyonaku olwaleero bw'ondaba nga nseka ekibeera eno mu ssaawa y'obulango ffeffe kaffe tukimanya ffe ababeerayo. So ampaniriza the voltage program gy'oli mu kulaba nyongera okujjukiza nti abeerawo olunaku lwa Monday n'olwokutaano ssaawa ebeera emu yakawungezi mpaka ate ssaawa 3 ez'ekiro. Tuba twogera ku nsonga ez'enjawulo nga tuzigayagayamu ebiba bigenze maaso mu ggwanga, ensonga z'abavubuka, eddembe ly'omuntu, ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, ebyenfuna by'eggwanga Uganda awamu n'embeera z'abantu. So atosalidde kubeera nga mukwano gwange ogisubwa era nga tubeera ne mwami Mayanja Robert awamu ne mwami Kyaguwa Robert oba oluusi bwetukolamu enkyukakyuka entono nnyo oba ey'enjawulo okusinziira ku mirimu gye tuba tugenda ate okwogerako. Naye nga mbaniriza mwenna abatulabira mu ggwanga Uganda awamu n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo, mwenna ababeera ku mwebale nnyo mwebalire ddala abakomentinga, thank you very very much. Nammwe ate abasharinga tusiima bwongerwa mwenna ababeerako ate era nammwe abategeeza abalala okulikinga n'okutufollowinga ku page zaffe ez'enjawulo ku Facebook, ku YouTube awamu ne Twitter, mwebale nnyo mwebalire ddala. Tuli The Alternative Uganda ku Facebook, ku YouTube still The Alternative Uganda awamu ne Twitter handle yaffe eri The Alternative Uganda. So bw'oba ng'olina ekibuuzo ate era ekibuuzo ekyenjawulo ate era nekyoba oyagala okuwabula genda mu comment section yaffe gy'oba oteeka ekibuuzo n'ekyo kyonna kyonna kyoyagala okubanga owabula tuba tubisoma oba bwetuba tetusobodde kisoma ku mpewo nga kiri nga it's a concern tukitunulamu ate era tulaba ki tuba tusobola okubeera nga ate tukola okulaba nti konsa neyo gyotaddeyo ate tubeera nga munnange tugiddamu bulungi nnyo nnyini ddala. Amanya nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga ndi mwami Mayanja Robert mu studios independent talina kibiina mwagwa
ogambye oli muwagizi toli munnakibiina wabula oli muwagizi tonafuuka memba oyo ye mwami Mayanja Robert awamu ne mwami Kyaguba Katongole Robert ngono ava mu kibiina ekya NRM bwe tuliwo paka ssaawa 3 ez'ekiro nga tugayagaya mu nsonga ate ezimu oba endala naye ng'omulamwa gwe tusoose nagwo mu ssaawa yaffe esoose tubadde ku nsonga ya speakership race Central Executive Committee tudde olunaku luno olwaleero okulaba ngate basalawo ani gwe bagenda okubanga basimbawo okuvuganya ku kifo kya speaker wa parliament ye-11 munange batudde olunaku lwaleero era nga bagenda kusalawo wakati wa mukyala Rebecca alitwala Kadaga era nga ono speaker wa parliament eno ekyaliko oba parliament ye-10 etandise okubanga ate evaamu because ababaka abapya batandise okubanga balayizibwa wamu ne right honorable Jacob Olanyirango no yabadde omumyuka we so arrest eri wakati wababiri abo kulaba ni ekibiina gwe kigenda okubanga ate kisimbako omugongo mukyala Rebecca alitwala Kadaga agamba nti entebe eno akyajagalire ddala era akyagendera ddala mu maaso n'okuba nti aweereza bannayuganda nga sipiika tayagala kubeera vice wabula ye ayagala asigale nga speaker wa parliament naye nga ate mwami Jacob Olanya ye agamba nti munange twakkiriziganya ofugeko ekitundu ofugeko ebbanga bwedi ne bwedi so ebbanga lyo liwedde ekiseera kyo kiweddeyo ndeka ensonga zino zitwali mu maaso naye mukyala Rebecca Kadaga agamba nti ye akyalina embavu akyasobola okuba nti akyasigalye ddala okubeera speaker wa parliament ye topic gye tuliko era nga mwami wetugendere mukuumulamu mwami Kyaguba Katongole abadde China chayogerako kusinzira ku kibuuzo kyabadde kimubuuziddwa nti olowooza biki ebikyasibye mwami Rebecca ali kutwala Kadaga kuba nti awaayo entebe eno okugirekera ate omumyuka waberenga yesimbye mbadde nkyakubuulirako nti mukyala speaker mukyala Kadaga ebintu byakoze mu parliament yadde era mulimu ebiganye ekyo kiri ku buli muntu obanga olina kyokola naye era waliwo abalaba nti waliwo ekimu kyotatukkiriza bulungi of which ekyo kiri okay human yes nga munange ono owekira yagambako n'agamba nze nzize kwagala kujjawo omuntu abaddewo emyaka emingi 10 n'okumanya nti era nze naye yewe yesimbawo yakesimbawo ebisanja kino kyako no I think ndoza nze nalaba obi naye mu kwogera kwe yagamba nti mukyala Rebecca alitwala Kadaga alina byakozeeko yes so nagamba byakozeeko tabinyooma wabula agenda kwongerezaako biki mukyala Rebecca alitwala Kadaga byakoze kwongerezaako naye member of parliament abadde mu parliament ya speaker Kadaga nze mbadde manyi nti bw'obanga oli member ow'ekintu osobola okuteekawo yo view okuzimbayo that institution so singa abadde nga akiteekawo n'agamba tulina okukola kino okuyambako okuzimba institution yaffe oba oliawo teyalirabyewo bituli byasobola kujja agamba nti kino kiganye kanzimbe nyongerezeeko naye ekintu kya speaker kino nze mbadde on my side kwana bawadde dda my view because ekituleeta ku voltage kuyambako bannaffe what do we have in our docket ekisobola okuyambako eggwanga okugenda mu maaso bwe tuba twogera ku speakership which is nga ffe tetulina balonzi tetumanyi bagenda balonda batya mu parliament I think that one omuntu ali eri ayagala okumanya unless nga ayagala kumanya how politics is moving in the country tusobola okumuwa our views ne tugamba manyi speaker ono asingako ono speaker ono asingako ono naye we cannot panel beat on some things that we are not part of nze ekyange kikomye ku kya speaker nti my viewers Kadaga wabanga yaliwo mu besimbyewo nga ba speaker okujjako nga avuddemu nga seke emugjeemu naye waba nti akyalimu Kadaga gwe ngenda naye period ebisigadde let us leave it to the SEC members but letero omuntu gwe banavaayo naye nga bwe tugamba nti ekibiina kya FDC kituleetera omubaka kituleetera omuntu ekibiina kya NUP kituleetera omuntu ekyeri
nesimanyi no sigambye nti buli omu alina okuvaayo ng'aleese is not mandatory naye nze nkuwadde just example nti tugende n'ekibiina kya FDC kituleetera omuntu ekiba kirina gwe kyagala okuleeta ku bwa speaker ne mutugirayo abantu ababiri mugende mu DP mutuleetere be mwagala nammwe ne mutugirayo abamu be mwagala naffe ewaffe bwekibiina we kiba kikkiriza nga kireese gwe tulaba nti yoyo era ngenda kusaba busabi nti bana NRM ba MP baffe aba NRM mugende n'oyo ekibiina SEC gwe neebeesazeewo nti ye gwe wanzeeko eddusu okujja okubeera speaker wa Parliament of Uganda gwe babalonda SEC enasobola okukakanya embiranye eno eri wakati w'ababiri bano embiranye eriwo I think it is internal. However, they decided to publicize kutuka kufa abatali balonzi, which is okay. Ekyo kyali kyabwe. However, they had even okugamba nti let us sit as two nga bwe twali for the first time tukiriziganye butya ngeri ki kubanga kyewunya kyali ne mu parliament of which nga majority of them were not coming back. So nze nalaba nti we address some things on a wrong fora to okulaba nti people get exaggerated for nothing nga banaffe kye bakola. So baddeyo balinde bo bakakkane. Good enough that both of them are members of SEC. Let them go and sit in the SEC. Nabo kennyini tebabeeranga olala otunu ateekubako kalulu last time bo bennyini beekubeko akalulu nga bali mu SEC beeronde bamanye nti nange akange nkeewadde oba nkawadde muganda wange olw'okuba nti kino ne kino mwagalizza. So gwe banaavaayo naye embiranye eriwo bagiteeka mu public for nothing. It was uncalled for. So kabakirize ekiriwo kino ekifaananyi Munnayuganda alaba era abawagira ekibiina kya NRM kino kifaananyi ki mubeera muwadde bannayuganda okuba nti bannakibiina babiri ate nga bonna bali waggulu. Competition is health. Competition is health. Is this a so, health competition? If they want to compete, competition ya Muchala Rebecca Kadaga Jacob. Yes, they are competing for one thing. Is it a healthy competition? It is. I would say it is because when that word Wogamanti competition is health, it's a proverb. So it is health to compete for that one thing. That's why to I get was it. asking, is their competition healthy? It is. Okay. It is. Okay. Tuyanziza nnyo tuyanzizge tongoleka tuddeko ewa Mwami Mayanja. Still Mwami Mayanja ngenda kupozingira ekibuuzo kye kimu anti mu kulaba okuko olaba SEC enesobola okuyambako okukendeeza pressure eri wakati wa Muchala Kadaga ne Mwami Jacob Oulanyah. Okujjako nga tomanyi working methods za NRM. Normally when SEC is called, a decision has been made. And a process of lobbying SEC members towards that agreed position. This convergence at one place in what you people are calling now a SEC meeting, galvanizing that. Normally, ababaka ba NRM abadenga basoka kulayira. Baleka bagende Kyankwanzi. Ku mulundi guno basoose Kyankwanzi. Nakugamba batusomesa politics of symbolism. Kakabonero kategeeza ki? Akabonero oba otegeera enkola ya national resistance movement. It was preparing for a war. This is a war. It is an ugly war, but it is inevitable. Now, what is going to happen is that bagenda kuvaayo nga declaring a position which Honorable Nankabirwa kyatugambe dda. Kiwulira? I don't think this SEC is going to contradict. SEC eri Nankabirwa gyali falingako lwaki nti issues
eza driving conclusion ya Sekeri zikyali at play. Kadaga ayina byali ayagala nanolanya byayagala. In the name of party cohesion, Oranya ne compromising sa. Bamugamba it's just a question of time. The corners okay you. Era ne nabagamba nange mu guarantee ngoba deputy kubansere ko yali amezenge jembe. Achiwulira. Actually what brought the chairman mu house atule Katega Akoluga is to make sure and Kadaga delivers on her beat. Withdrawing as Sereko in favor of Oranya. Museveni now wayo nenguzi ya million tan. Saliyo. No, mizembera mu Uganda atembera soba. Enguzi bagikulaga. A million tan. Era bwe yamaliza n'agamba you have passed the test. Bagikulaga enguzi. I don't need to see it. Katate bwachogamba. Kati njogeddeko if it is criminal you can take me. Nabino nze bembadde njagala okudda mu Robert. What is the problem with Kadaga? And everyone has said it. Abali around Parliament. The problem with Kadaga is that she has personalized the institution. Tetulabyeko abantu abalina ba deputies labesika babegwa muki mu malaka. N'obufumbo obuzibu ennyo obwa sekandi wa Mwami Museveni. Sekandi naye kennyini alaba kusimu abaana bajjukize gwanga Epoli Mahinda. This is to remind you that the Vice President of Uganda is still Edward II. Naye kennyini bangamba kupopopa biraba n'atulika n'aseka. But for him it's okay. Now, bw'olaba omuntu nga avuganya deputy we ku surface muyinza obutakiraba, but it speaks volume. Someone told me that mu Commonwealth kigenda kusooka mu Uganda deputy okuvuganya speaker. Only in Uganda. Naye omanyi lwaki? Everyone has said Kadaga personalizes. Mwena mujukira ebizibu FDC byayitamu okukyusa leader of opposition. Nga Kadaga dictating the FDC on the person ye gwayagala sigale nga ki leader of opposition. Nenge ekyo tekiri muki? Mwena mujukira nti even when it was there was room for an independent okola alliance ne kibiina mu Parliament where Kasibante had agreed to work with FDC. FDC appoints Kasibante ku committee ya Kosase. Okiwulira? Kadaga n'agamba over my dead body. Bino menyeko bitono if you don't go and noteke chenyi kutaka kungato za Kadaga, nothing will come out of that Parliament. Buno bwe buzibu bwalina, and this is where Semuju comes back n'agamba nti twalina Parliament eyali eya Francis Ayume ne Wapakabulu. Tewaliwo Munnayuganda yasoza ku Parliament ye. Speaker neba MPs nga bafitinga the title of a honorable. Nga quality ya debate. Okiwulira? Ayume yali talina budde bw'awaba ba populist abamufuyirwa emirere okwokupayinga obudde bwa plenary debates. Nga Kadaga alinayo abantu be. Newaba talina kyatugamba but because balina erinnya lye bamutuma Maama Kadaga ajja kumuwa obudde bungi nnyo newaba talina kyatugamba at the expense of members who had a substantive debate to give. Now, lwaki competition eri unhealthy? Because it brings back ugly scenarios. Some people are saying Kadaga you have overstayed. Watugamba tukuwera sitamu Oranya akomewo. Kadaga agamba as long as Museveni is here nange kino kimwanira. And Museveni doesn't want to hear that. Museveni tebamwefaananyiriza temwenkanankana tomusemberera. Bw'omusemberera nga Gilbert Bukenya omalira mu nnimiro za muceeri. Oyagala omugegenya nga Amama Mbabazi omusanga you don't. Kibanga okwegeragiranya ne Mukama. Of course. Ngoyagala mufuna kati wano mu Africa ekyo tekiriwo. That's why for me namala dotegeka esuuti egenda okuziika omugenzi Rebecca alitwala Kadaga kuba speaker wa Parliament oyo gone case ekigenda omutta mu lulugwe. This would be a very good time Kadaga waddako ebbali
aleta abantu abalala ba appreciating omugugu gwabadde yetisse bwekiba nti mukyala Kadaga ayiseemu mwami Jacob Oulanyah banamufunirayo ministry. I was telling you the ugly bit of this debate. Nti first one nakulaze ango nti buli Kadaga bwayogera asonga mu Museveni. Ali Museveni tebamusonga. Achegede. Now what Museveni okudiverting a debate yokubanga Kadaga wabasonga mu Museveni abamutuufu. Olwaki ne President Museveni aze yekyusiza mu kitinga embazi yalava musiko yagamba ngenda batwalamu emyaka ena tugende mu kalulu oyinza tubuze emba civilian myaka ena bwejagwako n'agamba tetulina constitution awo nawo n'akalakatawo bamala ne tugenda mu term limit after constitution n'agamba zibeere term bbiri bwezagwako n'akiseeseetula ase yekyesakyusa so byokola n'abagoberezi bwe babiiga Kadaga is a good kada abiize bulungi nnyo okiwulira era azimbye amaanyi mu kafortress ako kebayita speaker's office. But there is this Oulanyah aliko calculations za regional politics. Okiwulira President Museveni having lost miserably in Uganda, he is no longer sure of the Eastern Bloc. His new darling is Northern Uganda. Ate obogenderedde enkola ye nabano bakadaga bajiramu eyo lave yaliwo wakati wa Busoga ne Eastern Axis. So when the Kazibwe comes in, the Chief Justice was also coming from Eastern Uganda. Therefore, the Speaker of Parliament or Deputy Speaker was supposed to be that one. Now, you have your deco. Katikadaga, Eastern Uganda, teachari girlfriend, no money girlfriend. Omukulira birungi byokka tomuwa binyeebu muwa chips na bichi kati yolavu honeymoon yawedde Kadaga ke kaseera tegere mu bufumbo mu bufumbo munye n'enve zirimu omunnyo gwokka. Now, the new darling is Northern Uganda. Chief Justice must be from Northern Uganda, and the Speaker must be from Northern Uganda. Museveni wants to atone Northern Uganda olw'entalo ze babeeramu okumala ebbanga ddene. Okiwulira? Kyobulaba ne FCC y'ebibuga okusinga Northern Uganda ya benefitinga nnyo, whereas people like Wakiso, Masaka, Bagan. So, it's a very ugly battle that should do Kadaga be proved to be stubborn. Wanga nze Kadaga kyemukiddemu kimu. Lino Oulanyah lisirise nnyo liwolirindako gyaliwe. Kadaga is doing vigorous campaign. Now, campaign esasula. And Museveni might be in for a shock. Naye lwakuba Museveni gwentegeera obulungi tebamusurprise bomusurprising akube sasa. Now, if Oulanyah is disappointed, Museveni is most likely to have an uphill task pacifying the north. Already obonero we buli kubanga brother we co-president mani tuina Uganda tuina vice president ne co-president. Co-president ali station di Mambuka. Era bana abanonye ebifo bonna bonna ba minister. Tebagenda Ntebe bagenda Gulu kubanga co-president yakoze eki. The president are taking a oath. Now, if this person is disappointed, to send a very wrong signal kubantu bebagezaako kola ki okusembereza establishment. That's why this is a big fight. Nenze bino nze sibye njagala okwogera ku parliament edako. Parliament eriko ekigambo omukyalo ono wa NRM kyayogerera wa. Nagamba nti these 5 years ng'ogyeko emmotoka ng'ogyeko sente ze babadde bakozesa under normal operation. Bagenda kwetaaga billions 15 olwa COVID. Tebagenda mu house. Tebajamu. Ate empya bakyagizimba yetaaga emyaka 5 okola ki? Kati bagenda kupangisa ku kizimbe kye bayita Kingdom. Nga buli mwaka tusasula billions. Kingdom Kampala. Yes. Billions. This might be the most expensive legislative assembly Uganda could ever have. Because ng'ogyeko ziri ezabulijjo emmotoka biki travel bali allowances balina ne bali allowance tebatsala. Kati waliyo billions 15. Kyokka bagamba nti ate bwe bagenda ku Kingdom ba service kuba ku tent kibadde kirala. Tent. So it is starting at a very wrong note. Zero nandoweza nti Kadaga okusavinga image ye. Ekino ki parliament yandikiduseemu nagenda mu kifo ekirala. She could be a minister for foreign affairs. Okay. Ensonga ya speakership race nga tugitadde ku mabbali tugenda kuba tutunuulira
ensonga y'abannakibiina kya NUP abaziddwayo ekitali abagira beebakayo ng'okunoonyereza ate bwe kugenda mu maaso. Era olunaku lwaleero balabiseeko mu court martial era omulamuzi n'abagamba nti mugira muddayoko ekitalya ng'okunoonyereza ate bwe kugenda mu maaso mujja kubanga mukomezebwawo. Bamiddwa bail so ne bazibwayo ekitalya bagira bashakola okunoonyereza okwenjawulo kusinziira ku mulamuzi ate owa kooti eyo. Abakwate bano bali 35 era nga bakwatibwa omwaka oguwedde mu mwezi ogwa Desemba bwe baali ekalangala nate nga banoonya akalulu awamu ne mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ye topic gye tugenda okuba nga twogerako awamu ne topic ya mwami Enanga era ngono emwogezi wa polisi yagambye nti bo basanyufu nnyo okuba nti okulayira kw'omukulembeze w'eggwanga kwatambula bulungi nnyo bwe kituuka ku nsonga za security era tebafunamu buzibu bonna nti wadde bafuna threats okuva mu sources ez'enjawulo bo bakkiriza nti kino it was a success kuba nti security y'eggwanga yali bulungi nnyo nnyini ddala naye nga mwami Kyaguba awo wenyini ensonga ngezo zetwatandikiddeko nga agamba nti nga mubuuzo bamagye twali tugeetaaga mu kibuga Kampala n'agamba nti baali balina okushokesinga naye nga okushokesinga twali tumanyi kugenda kubeera kololo nga tetumanyi nti ne mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo wagenda kubeera showcasing. Gwe mulamwa gwe tugenda okuba nga tetutunuulira mu ddakiika zaffe zino ezisigadde era nga ngenda kuba ntandikira wa mwami Kyaguba ku nsonga y'abannakibiina kya NUP. Mwanyinaze ebintu ebyo tubyogedde nnyo, twogedde ne tuyimba lwaki abantu ba bulijjo batwalibwa mu court martial, lwaki singa tewaaliwo mbeera egamba nti tulinamu okusigala nga tukyanoonyereza ku bano ku kirimu kye twasanga ew'abantu abo abamu ku abo nsuubira oba oliawo singa baweebwa bail sinakindi n'okuba nti singa batwalibwa mu kooti zino eza bulijjo. Naye nze njagala nnyo okuwa benefit of the doubt nti mukulu afande Akol ne afande Twine be babeeranga abatuufu ennyo okwogera ku nsonga y'abantu bano okuba nti bakyabanoonyerezaako era basobola okuba kubanga kooti etegambye nti tubasalidde wabula tukyanoonyereza ku musango gwammwe tufune evidence. Bw'obanga tewali evidence ebalumika kuba nti basaana okubeera mu court martial then they will be referred to other courts. Kati omu yenna atuwuliriza atulaba nammwe ebintu bino ebimu nze nagamba less issues of journals remains to the journals nti ebintu bya kubanga tulina judiciary. President ekisanja kino yagamba nti agenda kulaba nti waliwo justice and equity mu kino ekisanja. If judiciary or courts and the police yagamba ekigambo they are going to be strengthened okulaba nti they give justice to people who deserve to get justice. Era nagamba nti Kyagulanyi Ssentamu ku post gye yatadde ku Facebook yategeezezza nti abamu bakomyewo ne mu kooti naye nga balina obulwadde obw'enjawulo bubeetagisa okuba nti bafuna bail bagende ebweru bafune obujjanjabi. Ebyo buli lunaku babyogera era nti bwe babeera nga babeetaaze obanga waliwo obuzibu bonna bali mu kibuga Kampala yabitaddeyo ddi Kyagulanyi mu kooti abaddeyo. Kati ebintu ebimu omwami Kyagulanyi yasinga obulimba by the way. Ye wekuba kulimba yasinga obulimba. Kyetutandikiddeku wano nti buli muntu yenna wanupu gwe bakwata oluva mu bukomera bw'ati ajja nga akwata miggo.
ayambadde jango boot naye akutte omuggo nti bannaye kugulu bakumenya. Oli omu yali olubuto lwali yali amaze okuva mu kkomera nga talyanga mmere kubanga okubeera mu kkomera you are deprived of some things. Okulaba ku mukyalawo, okusula obulungi, okulya emmere ennungi, olina kulya kawunga na bijanjaalo webanga bebafumbye mwolwo olunaku. Kati munnaffe ye lwe yafuluma bwati n'agamba kandye ku nyama mbadde endudo ogirya n'alya nnyingi nga muganda wange yali agenda okulya ku mukolo waabwe walye ne tumuyamba n'ajja wano ku voltage. Era kwolwo singa naye yavaayo ng'olubuto lumuluma. Naye bwe yavaayo n'agenda n'alya ennyama ewaka olulubuto lutandika okumwetookota n'agamba akomyewo mu kulayira. Kati nze mbabuulira bino ebigambo ebimu ebyasaakaza ebya propaganda ebibabeerawo bye boogera olw'okuba nti bo propaganda kigambo bakikozesa okwagala okulungiya oba okuteekawo embeera embi mufe abawuliriza era abalaba okusinziira ku situation eriwo mu obwo obudde. So baliteekawo propaganda oyo ffe abalabi era abagenda bayirawo kankuwa example. Okimanyi nti buno obudde Lilian singa nkuba ekifaananyi nga ebbeerero liri bweru nga tuli wano mu sekendi emu n'enkipostinga kiba kimaze okubuna Kampala mu dakiika 5. So social media yaffe nayo ekoze ekyamaanyi ennyo okuba nti it's misused, not okola ekintu ekirungi wabula okuspreadinga ebikyamu kubanga omuntu ayagala nnyo okulaba ekikyamu okusinga ekituufu. Nze nkuwadde scenario ekintu ekisinga okutambula amangu ono omukyala ng'amumanyi ebbeere liri bweru no ng'akaweereza mu dakiika egi Kampala yonna eba emaze okubuna ebbeere lyo nga bali mu ddira baabweru. Sikuwemula kuba oli mu mbejja naye mbadde ngezesa nga ekintu omuntu ayagala nnyo okulaba ekyobusiru ekiri awo okusinga ekyamagezi. Kwegamba bo abannaffe baspreadinga nnyo ebyobusiru. Lwaki kati buno obudde tebaspreadinga ekyo alayidde nga yabba akasimu nga bamanyi n'omukubira nga we babba essimu wali yamanyi okwata n'agamba essimu yo nno munnaye eri wannaye weereza emitwalo 5 wemba nvudde wano ngikuleetere yoyo MP. Ebyo byonna tebabyogerako kati bali mugamba bayina nakirabye yesterday nti Eddie Mutwe Nubian Lee they are sodomized. Si ekyo bataddeko MP Nubian Lee Eddie Mutwe they are sodomized. Naye esimu weeri ekyo nzira eyange esobola okundaga ebyabaddewo yesterday. Naye kakyobola nkubuuza leero nti yabitaddeyo ddi? Ono omusajja aliwo okwagala kuspreadinga mawulire ga bulimba abantu bakyawe ekiri mu ggwanga. Eggwanga lyaffe balikyawe instead of okutandika okubuulira abantu nti bannaye mukimanyi Bannakampala kye tulina okukola okuva mu bwavu kubanga Bannayuganda muli baavu kyekino ne kino ye mugagga ate omulembe gwagaggawaliddeko gwali mu kujoogeramu abantu. Anti ayagala ne Bannayuganda abalala nabo alibe kugaggawala yekka ne Bannayuganda abalala bagaggawalirewa. Mulimu ebigambo ebimu yali agambye ne bagundi balemera kulayira. Ono Shamim Malende bannaye temugenda kulayira kubanga we munaalayira bunja kuba muzzeeko obuyinza bwange. Nambi Farida waali alinze ekifo kubanga yali owokubiri aleme gendayo tuyite Nambi Farida ajalayire tekiri mu constitution. Naye omuntu omulala waba aganye adamant nti nganye kitegeeza tujja kuyita second runners up ajja awangule engule. Byesibe tetusobola kuddamu kulonda mu Kampala ati nze ngambi tekiri mu mateeka but you bend the law okujjawo okuteekawo. Yes. So ono
bwana Kyagulanyi byataddewo saagala bidibetingako kubanga he's only spread false wrong amawulire ag'obukyayi byokka mu ggwanga tayagalizangako munayuganda kubeera mu ddembe wabula ayagala nnyo buli omu alabe nti eggwanga lyaffe liri mu matigga olw'omuntu omu. So baganda bange okuba nti babazaayo mu kkomera really is a pity era I sympathize with the family. Mukyala we yazadde, mukyala we Dimutwe nawudde yazadde. Sorry. Era kitalo nnyo kuba nti muganda waffe yafiiriddwa n'atasobola kugenda kuziika. Naye ne Bible ekyogera nti leka abafu baziike bafu bannaabwe. So leka abafu baziike bafu bannaabwe mwekiri mu Bible sinze ekirese gwe tosoma Bible kyovula ate ekirungi njogeredde ku muntu w'amasabo n'atasoma Bible. Ekyo tujja kinoonyereza tujja kyogerako olulala naye nga bwekityo bwe kiri. So n'olwekyo muganda waffe kitalo nnyo naye ebintu ebimu tetwagala tuwenga answers nga tetunamala kwetegereza. Nze nabagamba wano nti simanyi kubanga siri mu office enoonyereza ku buzi bw'emisango. Bwe banamala okuzuula emisango gy'abaganda baffe nti gisaana kugenda mu kkooti endala kubanga we bali okutwala mu kkooti marshal tetuuseeyo nga bakutaddeko bakubye amasasi totuuseeyo nga bakubye nedda era nga bwogenda mu kkooti endala era bwe bakutwala ne mu kkooti marshal. However bwe banaazuula nti omusango gwe bazza gwa kugenda mu general court bajja batwala mu courts ezo. Bwe banaazuula nti omusango gwe balina gwa kuwozesebwa mu court marshal era bajja kubawozesa mu court marshal babasalire nga court ya Uganda bweragira. So mu manifesto ya NRM mulimu as a point nti NRM is going to implement egenda kuteekawo to ensure that there is justice and equity. Okay, tudde ku nsonga ya Mwami Fred Enanga kukyokulaira kw'omukulembeze w'eggwanga, was it a success? Actually it was kubanga me personally when nali nvuga akamotoka kangaako nange basooka kunyimiriza ogenda wa ne bagamba kadi hiyo noga okay mukama waffe genda kubaka tugirabye amakuba wamu bagali gasibiddwa ne leero magale nga bali mukulayiza ba member of parliament. So we cannot stick on a point nti amakubo bagaggala because of okulayira kwa president. However we can also take a precedent nti president wabalayira president w'eggwanga wabalayira there are things ebitasigala nomo nenkuba munayite yatonya. So mulimu ebintu ebimu nga tebisigala kyekimu. Amagye okubeera mu ggwanga nga gatambula naddala mu Kampala wetumanyi nti sekawuka kaali kakulumye okalaba okadduka. In November twalaba akavuyo akaali tekaali ketegekere. It wasn't called. Yes. So ekyo wekiba kya happeninga mu November nga within the process kubanga tubadde tukyali mu process ya bululu. It happened mu November nga tunoonya akalulu. The same thing happened ne bakwata bagamba nti abantu bali batwala mu courts abantu ne bagenda ne babeera ku makoti ne begunga. They don't know how to preserve the SOPs. Kati nga mulimu okwetaaga okubateekamu ogamba nti if something happens twagala kitukwate offside unaware nti mulimu abali mu kwegunga bagala okubba ebintu by'Abannayuganda olwokuba nti Munnayuganda ali mu kutunda edduuka lye, Munnayuganda ali mu kutunda ebyokulya bye, mulimu banakigwanyiza abagala okuva eri okutwala obutwazi. Olaba bagenda ne bamenya kufulu nga weebase kati olwo nga batadde wano akavuyo ne batandika okwokya ebipiira mu kkubo kitegeeza bagenda kubba bintu by'abantu kyere. So security of lives
as a priority of NRM kigenda kuba kikolebwako. So protecting people, protecting lives of people and their property, it's one also one of the sectors that tugenda okolako okuba tweyongera. So ekyo kyemwalaba twali twagala ku eggwanga limanye nti we are secure. However nti mulimu bannaffe abatiitiizi kati gwobanga toli mutiitiizi ng'ate toli muzi wa misango poliisi otya yaki oba military oba ffe abatali batiitiizi twavuga emmotoka zaffe ne tugenda awali kubanga tetuli bazi ba misango tetuli bakozi ba bikolobero ne tugenda president waffe gye yali alayirira era n'ebivulu byaliyo within Kampala wane Katwe twalaba abantu baffe nga bakipinze distance nga bali mu kukuba engoma zaabwe nga bali mu kutema dance kubanga they are celebrating nti omukulembeze w'eggwanga gwe balonda ali mu kulayira. So n'olwekyo bannayuganda bonna gye bali balina okufokasinga nnyo ku priorities eziyamba eggwanga, not okufokasinga ku propaganda owaabo ba propagandisti abo abenoonyeza ebyabwe nga tebagala ggwanga lyaffe ligende mu maaso. Mwami Kyago batudde ewa Mwami Mayanja ku submissions zo ku nsonga ya bannakibiina kya NUP aba Midwa Bail awamu n'ensonga ya Mwami ensonga ya jakutandika n'esembayo ensonga ya Mwami Enanga nze okulayira nabagamba nali ngenze kusamira so sisobola kukapucalinga bulungi kifaananyi kyali mu Kampala kubanga nze nali nagenda ggulo limu twasuleyo nga tulekejja twogera ne bajjajjaffe embugo nga zezikuteyo wali akati twanyuma nnyo naye bwe nzirayo ewaka after banga nti for the first time Munakawa division omuluka gwebutabika kitundu kye bayita Kampala road bana NRM basala embizi ennume ne bakuba engoma ne banywa omwenge. That is the celebration I had. And now when Enanga says that the inauguration was a success, so yes it was. Wangananga mukitundu jeni bana NRM basala embizi namba ne banywa omwenge ne sibe enjina ne bazina amazina. No, this is I wasn't there. This is the information I got when I went back home. Basala embizi nebajocha nebajiriyo muchomo n'omwenge kakati ensonga ya success or not success one twandibadde tugamba nti it wasn't a success singa waliwo omuntu legitimate avayo ku challenging anti president Museveni tawawangula kabula ekitegedde naye agambibwa okuba nti abantu gwe bawa akalulu yakalyamu ebinyeebwa bamuwamu akamotoka. Of course. Kasitofirwa omukyala nze God forbid mama masha nafa kati nga tetunaba musomera dduwa ya myaka 40 n'enfulumya omukyala ewaka poliisi enkima mbeera suspect kukyase mukyala wa kati nga tetunaba kumaliriza nsonga ya kalulu tujjayo omusango tukubeezeeyo omulamuzi ayetaddemu akamba yaaya ebisigadde abisalidde na mu luguudo omulenzi asabukuludde emmotoka mikwano gye bagimuwadde bani kateriwa bananyiniyo be bagirina esaawa zino emmotoka eyo bananyiniyo be bagirina. So there was no contestation kulayira kwa President Museveni kubanga eyandibadde agatheringa abantu contestinga okulayira kwe yali amaze okuconsidinga ne Museveni ng'amuteeredde mu star obutagenda kololo gaali mansonyi naye yali kulayivunga nga amulaba era yali eringa asanyuka. Yes, obutagenda kololo zaali nsonyi okiwulira kakati awo nsaasira baganda bange abali mu kkomera naye mbasaasira kitono omanyi okuba omuvubuka sex tuziya kuba musiru ngambye musiru mwami Mayanja olulimi lwakozeseza luvuma ate mukulembeze abantu bakulembera mu bulungi ne mu bubi. Omuntu aba alina obujonjo maaso mugamba nguli mukyafu geno nabe maaso bayireyo ne Kyagulanyi yabiyimbako nanga nti
osaana tukugambe mbu ova mutoyi engalo bazinaabako olwo luyimba ndumanyi. Now abavubuka nabo okuba abavubuka tekuba basiru. Abavubuka bano bagambanga baba Besigye babadde mu kandolindoli bwe beesiba bwe baatawe bakola ki? Abaana abo nga tebamanyi nti Besigye yafiirwa muganda we Saasi Kifeefe mu group gye bayoola bayita PRA. Era eyo kooti maasho gye baavanga babeera eyo b'emyaka emeka. Eyo group bayira wendowooza abakyali abalamu mbabala. N'omwana n'abeera ku social media okwo naddala abo ababeera eyo mu diaspora za naleero Canada bo balowooza gavumenti egwira Canada. Besigye talina kyatukoledde petrol station yekola. Omusajja yaziika mutowe alina muganda we yabula gwe tutamanyi atalineko malaalo. Naye nga abalenzi abo ku Facebook abo ab'FDC twabamanyiira. Ffe tubadde tumanyi kye tuyitamu. Naye lesson ffe gye twafuna court processes teziriko pressure. Omulamuzi bw'aba agamba nti of course etteeka ligamba nti obuyinza okugaba beyiro bwa mulamuzi. Bw'aba agikumye tomubuuza lwaki. Bw'oba omubuuza ogenda mu kooti esinga. Unfortunately John Court Marshall naye apiira. Kati baba bakutadde mu ka bracket. Kiriza mu kaseera k'okalimu ozanya amateeka gaako paka lw'onoofuna ki. Bino Kyagulanyi byaliko abikola lwa nsonga bano yabawongayo dda. Mulimu muganda we, mulimu mukoddomi we oba mukyala we oba muganda wa mukyala we. Edi Mutwe yava kuva Kinyonzi najja mu mizanyo gy'abasajja bazimba baguza amamotoka. Mukadde wafudde takola ki? Taliwo. Jajjaawe Edi Mutwe bahiro bange kubanze manyi kye bayitamu amakomera ago ng'ebaseera. Naye olw'ekitongole kya prisons ekitampisaako bubi eyo allegation wabeera omuntu yagitadde ku Facebook nti babasodomize asaana yeetonde. Siwagira gavumenti eno but trust me prison services balina ebizibu byabwe of course but that habit bagirwanyisizza nnyo era ng'oyagala okubonaabonera mu kkomera bakuzuulemu olimu omuze gw'okulya pizza. Bajja kutulugunya paka lw'onookonfesinga omuze ogwo okole ki? Nze nabeera mu kkomera amakomera mangi gezeebaseemu sikirootanga nako nti someone approached me because of my political by the way bwe tubeera mu kkomera batugamba oba watta muntu oba wabba ssente mwenna mwazza misango wano tubalaba kyekitya. So tewaliyo gwe bawa kibonerezo nti kati gwe bakukole bino olw'okuba wajja bwoti. Abaana bano ke kaseera bategeere Besigye byabadde ng'abagamba mu lutalo lw'okunoonya obuyinza. Si dancing competition nti asinga strokes ku dancing floor yakola ki? Era waliwo omwami yeye agambye mbu Kyagulanyi yali amanyi nti mwabambejja ebisate bibaluma. Yakitegedde butegeeze kati tiyadooli mu mbejja kasita ojja mu katale k'okuzaala abaana ebisa mateeka. Kati Kyagulanyi akkirize talina okukyalira abasibe mu kkomera alina okuliisa amaka gaabwe. Bino gwe lubengo Besigye lwabadde asitudde. Abasajja abo ne bajja ne bagamba Besigye yasibisa abaana b'abantu yabalekayo. Naffe tubyogere kati nti Kyagulanyi yasibisa abaana b'abeeni ali mu Amerika alya butaala. So abavubuka ba NUP n'abawagizi bamwe abali mu diaspora mulekerawo okusaagira mu struggle y'abantu. Mwe muli eyo muli bulungi wano tuli mu ttanuulu. Naye tetugenda kuwangula nga mwe mubiteekamu amalala. Kyagulanyi takyalina kyatugamba ku struggle. Talina. Kyagulanyi n'Abedi Bwanika nze mbalaba omuntu ogwo bafaanagana. Abedi Bwanika awakanya Museveni nga Museveni akutte ku contract y'okusupplyinga ng'ente ezikola ki ezigenda mu nuts. Kasita ekyo kitabeerawo talina opposition. Now Kyagulanyi nze ndowooza nti saawa zino statement asobola kukola emu tujja kwetondera bannayuganda. Abagambe bwe nabibala si bwe biri bino si bya firebase kulula badoba style. Luno lutalo abalulina balwana na mundu toyambala nkofiira bukofiira jambale ng'olina kyokola ki. Era Kyagulanyi yandibadde agamba kati nti olw'okuba ebya operation ndaga muntu simanya ffe tubasobola bigaanyi. Yandibadde kati akomawo ne yeegayirira be yakisangamu nti bannange kindibiridde tuyiye engeri ki gye tukizza engulu. Struggle y'abantu ezza emabega nnyo essaawa zino genda okole survey ku buli political party bwebabuuza what next tebalina answer. Thanks to Kyagulanyi. So project ya Museveni gye yakola
eya no opposition 2021 najiwa omuvubuka weka mochoni ate omuvubuka obwo bwakolanga bubiri busatu omu yaliwa iso omulala yali akola wa president his office omulala yono ediru eno bagigusiza bulungi bebe kuno kyamuliranga afuma Bobi Wine mwami manja sibula batu malilizanga ntegeeza abana Uganda nti olutalo luno lugenda kulwanira abantu teri agenda kutununula feke nyini tulina okukwatira abamu twenunule Ami tumusime katoyo bale nnyo kubanga olaba agamba labirambala Jeremiah Mukibi tweyanziza nnyo tweyanzege Elizabeth Musitwa we bale nnyo mukwano kubanga nawe obaddeko Ali Kakembe we bale kulaba Adam Adams nawe we bale nnyo kubanga olaba amunange internet ye kyanzeemu so abalabi bafe aba Facebook Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.